tuwaye, it is a beautiful new week. Webale nyo kutwega tako, Justin Zidayo na ukulaba nze Frank Walusimbi. Yano program, tukiriza eja kuchuse visela vya Uganda, vyo mumaso. Joli eyo obulamu nsubira obukuma bulungi wewala akawuka akaleta mukenenya bw'oba olina ofunya olubuto ogenda ne weekebeza ng'abakugu bwe balagira osobole okuzaala omwana omulamu n'ebirala byonna ebigwa mu kkowe eyo bw'oba obikola ng'obituukiriza tusanyuse era tukwebaza genda mu maaso nga obikola obulamu kikulu nnyo. Now on the bench nina omukulu Frank Matovu abatera okuwuliriza program ez'okubaganya ebirowoozo ez'ebyobufuzi ezibeera ku radio. Musajja ono muwulira yali musajja munnamagye amagye yaganyuka ng'ali ku ddala lya lieutenant omwaka gwali gwa 1998 yaweerezaako ne mu kibiina ekyobuyeekera NRA National Resistance Army n'atubuulira kuva mu mwaka ki kutuuka mu mwaka ki era y'omu ku basajja abaali basimatusa ekibonerezo ekyokuttibwa nga bamaze okumusiba bamukube amasasi Katonda n'amuviirayo teyakuviirayo Katonda yali w'amaanyi tugamba bwe tutyo era Katonda w'amaanyi kiseera kyonna abatulaba n'abatuwuliriza aba NTV erinnya lyange nze yita Frank Matovu ni musajja muzaale w'ekisaabwa kisaabwa kisangibwa mu Kibinge Masaka mu Buddu. Waliwo kitaabo omulala gwe mpulira sikisuunangako nti waliwo kitaabo omulala ni musajja mufumbo nyina abaana n'omukyala amagye bwe bulamu bwange sikolangako mulimu mulala okujjako nga mazo gawumula emirala wagitandika ogawumudde mu 1979 ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwokubiri nali ndi mu lutalo olwamini musamu munana mwezi ogwokuna nayingira amagye nga 15 mwezi ki omwezi ogwokuna musamu munana nayingira amagye gamini wali wa myaka ya emikolo muvubuka nali muvubuka mpeza emyaka gyange gyali 15 naye abakirizibwa wali mwana na nsali mwana nalina endowooza nze nalina endowooza mu buzaale bwange nakula mmanyi nti omuntu gubayita obote mubi akati bwe nali nsoma primary ekisaabwa nga waliwo omwana wa muzeeyo mutakirongoozi nga omwana y'obote akati omwana oli nga muwalana olw'erinnya obote nafunanga obudde nga baleese amawulu twalina akayumba emmanju w'essomero nga akateeka bwama amawulu nga bwe ndaba obote waateeka amawulu ge nga mulingiza nnyo nga ngenda ngajjawo nga ngatwala ku nsuko nga kasuka okyawalinnya nkyawa olinnya obote wamukyayira bwemagi musajja wa Katonda erinnya baga nti erinnya ebbi litannyinniryo saali mubi nti omuntu wange gwali mubi naye nalina obukyayi ku linnya obote olw'ebyafaayo banyumizanga nga ne taata tayagala ddala linnya obote nga ne kinkuliramu nga nyina obukyayi ku linnya obote kati baatugamba nti abatanzania bajja neŋŋamba abatanzania baleeta obote neŋŋamba akuna sigenze nalina muganda wange yali mujaasi nga mugamba nti tugende ebugoloobi wano e Kampala enjogera tabbaani tabbaani kyamini yali mudumizi wa bugoba marini agamba nti yagala mukadwagala kwongera magye nti yaŋŋamba kale nayita omusajja bamuyitanga RCM yali RCM so yaliko ne muganda agafe genera namugamba nti ono omwana ayagala kugenda mutwale agende ku training ngende mbuya mantwale kabamba kwa training tufuluma ne mukwano gwange mba olw'essomero owulire se oyagala kulwana amini aleme kudda kuno genze nkoze training mwezi ogwo ogwokubiri we bampambira awo ba Tanzania batuwamba awo ng'emundu ekatokota nakubira ddala emundu kubanga obwongo bwange bwalina obukyayi Tanzania bayita mu holiday eyo obwongo bwalina obukyayi bwayita Masaka wano kati ba Tanzania eky'omukisa omubi ne batuwamba olwani komanda wo emmanga eyo gye mwali kusaidia Amin olwo omudumizi waffe bali muyita Olugembe
waliwa lugeme kale kasaja kampi weka ningako kwe mundu muganda wange ne yafira mudwaniro bambi na muzira taba mulamu akati tujja wano basirikale ba mini ba bod bali ba batanya batuwamba ne batuwamba ekyo mukiso omulungi nti waliyo muganda wange yali mate majegeri abava bana Uganda abajane gali ne banfula kanine nje nani kadogo omukisa baga nchikonyogo wachari bajikasuka kulali la chida na chirimba ne banteka mu unity yali ekuma musajja ya mitanga James Scott Sindabulia yali private secretary wa professor Yusuf Kironde Lule nga government ya UNLF ezi aha omusajja oyo bwetujja tulwana bamaze bajja bannabanizi ffe tulwana tuli bakadogo tulina tuli kuma mukulu kumba makage gye bamuzaala Kasubi nzija nti okubeera Kasubi mu Kampala tuvaayo tujja malo okuwamba tugende Kasubi oli amakage tubeera otukuuma tubeera naku ntono naku ntono bakukuta wano omwami yuma mwitanga Israeli Mayengo omuwulira banoonya abavubuka abaganda batusindika mugende munoonya gundi muno banoonya abaganda abasomye Mayengo bakukutane lule noyo musajja James babatwale wolu babatwale Tanzania bagala abaganda abasoma babatwale ne masomero Israeli Mayengo twala abaana naloza nti awava omutawana banga abasirikale abaali ba training babonna baali baagala abasirikale abaganda abasomi Mayengo yakola omulimu gwa manyu seera ekyo okukunganya abaana kakati muzee yatugamba James Scott Sinabu yatugamba nti batuyise n'ebiseera ebiraka byakazigezigi nti mitugira tugende entebe tuwerekadda James twatuka wali tulaba tujjako emmundu se yayingira komawo tugamumanyi ti waliwo obuzibu mubagambe tumugenda mubalipawo emmundu zamu tudeetugenda tikali batuliza mundu batujja kubaita ababiri twatuliawo twali simu entebe wali state house kati tukomyewe babaziza kubaita ababiri fe tuva twali abantu batano tukomawo ne mutoka ya muzee yali vaxogan tukomawo tuyimirire entebe aho manya kuna kubaita ababiri kubaita tuba tuliawo muzee yalina benzi ngaze agamba mmanyi president bamukutte ani muzee ki muzee James Scott Sinabulia okay atugamba president bamukutte Kironde Yusuf Lule president bamukutte kofe tokoza tena munduka mudeka mujee byamula nga ngaba nange nti sidda waka tugende funa weteke mundu tutuzine na yuzo mundu teziddayo tugende waka tukwate ebintu twalinawo tugenda twalina omusenyi wa muganda wange nensi wa mulujja ne magambo mundu ziteekewa eziteeka tereke mundu bye bya lule bano bekalakasa bino biki ffe tusirika kwekalakasa okwo ffe tusirika twagala lule abantu bekalakasa embeera nebeera nzibu nnyo uniform muzijemu ngotuze embuya nagende embuya ewa mama wange tusirise busaba siviliyani bakafuabantu bali atumanye tusirise kozi namwe mwabaddemu mubajjidde mu balwanyi mukama katonda eri waali wa mama wange nga bantu bannayala nga tufuluma kawungeezi sawa bbiri ntambula tambula ekiro tubeera mu nyumba otyo engeri tundu omuntu yabeeranga n'ennyumba wano n'otambula n'ovanga wano paka kusemwayi nga tusanze eki tewali mulirwana akati bano bannaffe kulonda kujja kubeerawo okulonda kwe nalowooza nti tiwali tukulina makulu okwakinaana wakakinaana bwekubeerawo onagamba ngenda mu nsiko olwobeerera awo pulezidenti kati aliko Museveni omulabako oba omuwuliza nga namulabanga naye ngaera minisita muwulira minisita omulaba minisita nga minisita mukambwekambwe minisita mukambwekambwe era nga ebigendererwa bye tebikola ki bitegeera bulungi minisita abeera n'obukiikokiiko obwenjawulo yadde naddeeri atali stable kakati bwenafuna nga mikwano gyange abamu baali bakyali mu saavisi bajja baga nti kiki nti ati ffe tulya na mukafu naffe tuline muzeeyi bogerako James asigadde wa atuwuliza amagye galimu ebikoosikoosi ekiseera omanyi nti muzeeyi atandise obuyeekera Museveni lule nagamba twagala lwatuyajja yatusinkana kina wattaka lulerwe nga twagala nteketeeke ngenda batwala kofe tulagawa kitugenda Nairobi otyomuzeeyi embeera nze egende Nairobi nga sirimu nti tugenda tujja kufuna gye tuyitira eyote saagenda muzeeyi twakola appointment twamuyiwa twalinnyayo akati ngenda okuwulira waliwo abakkiriza okumwegattako abakkiriza waliko abantu bana
ebenzijukira obulungi kwaliko akamada mawanda kwaliko Kiwanuka kwaliko Senabulya bombi bali bavubuka Baganda era siddanga mu bakoleki kubawuliza obwokubalaba okubalabako kati olwo waliwo omwami ono omuwamagezi owa pulezidenti mu bya Buganda Sebunya olwakukuta nnyo Nemzei Chironde Yemusikoti Sinabulia Kati Mkukuta Mkukuta Kati Wano nemzei yoyo yafa Oyaliwe fudiso yoyo Mkuru Batulanganye nemzei Sinabulia Uta lutanduku Lukuta andika musika Wakuronda kuwede Sabi niagada yu musika Wede musiko Mfuna mkwano kwa ngom Kani musiko wa mseve Yali nga mjazi anyangamba emundu za mwete mwazi zichali bili ali kasubi musenyi katuje mu kitundu ekyo kubiyoge ogenda kutandikira otu waye kya genda maso ndi ne Frank Matovu retired lieutenant Kegende maso program tuwaye jetukiriza nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omumaaso ndi ne Frank Matovu otandise okuwulirawo ebigambo olutalo olutandise olw'ekiyekera waliwo mukwano gwange yali naye mumagye ajangamba omawanda naye mumawanda omulala gamba ntimanyi nti tugende e Luwero konze kiki kya tugende kikyusa nti waliwo muzeyi mukwano gwaffe nti mutyo ajja tugatta kujerya Museveni Nayi ye tugende olo Matovu tolowooza ayo kintu kirala kyokkola wawulidde obota ayagala kudda obota yali amaze okukomawo yakomawo 27 May kinaana obota 27 May kinaana yakomawo olunaku nasinze okufuna obuzibu mu bulamu bwange ate mu birowoozo kati mukwano gwange wangamba ne muganda kale tugende ne tugende kasubye isanga 5 twagenda mu wino ne tugula ebijanjaalo musawo 2 tugende kasubi ziteka mu mundu mu musawo z'ebijanjaalo zirya mundu zammwe ze mwali muziise wali ngine ne bannange musanvu tugenda tugale mu nyinti wali chairman wa munaka ni coordinator wa fenti hizo tutusa mu dwaniro bamwita muzeyi kamulali otyo tugende kikyusa tukamuka nyumba kali kataka we katika kanyanga kwa gwamu kali mu musajja we mumpi bwati amuta kamulali nga naye mu ndabika mukambwe erinya lya muva kuki ale yate nga kati nda mune mpuliza oba chali mulamu na uliyo konga baga nti bamu okono bachi amani oba oba bachi amani bwa oba bachi amani bwa kikyusa nga tugani muzenti mu ya fayo mu tukali atufunira mabuvuka musajja yali awo bwati samu yanyanya yali yali mumpi bwati nga mumpi nnyo gambo ya bagaidi atugaidi nga yatugenda kwagenda kikuba nimba tuka kikuba nimba wali training wing abantu batono neze nga nina skill yange batendeka mukanona abo batubulide byawe byeki yekera nze nga yekera byabwe nga nyagala kuba mu kuye mu golenda front line ndani kawo ndani ko training abana mpola mpola ingi bakula bantu yo ina choma nyiwe ati na bana ya patikiri yungu na jani mundu zangu na mundu na gana yu wagenda na yu yunene zangu tani ya kulaba kuhulu lotu uka yeye nini tisa ida na madi la dale banga deni nga tuwa mulaba kuhu ngeno mulaba nga tukenzo kuwa masindi chitegeza ya lirwe ya nyo entambula zenga siza tisa gerekeka tisa yalavi kanga mangu ngelapo babele yu kwa yiko mandi na ye otalu twa lwana otalu ziwo okunyonyola era erinnya lye mampitanga mu ddwaniro olwo yingidde 82 82 omwezi ogwokubiri nako omwezi 5 olwo nyingira bw'oba oyingira mu magye olaba olusimi nti onze ni namba emu wano oli namba 2 ate gwe toyinza kuva ku ntebe eno n'okyusa ono atudde wano n'abeera gwe n'obeera namba emu tekisoboka layini ya magye bw'oyingira baga nti ono namba emu kiwedde 001 002 Watio. 003 nze okuva ku Museveni yali namba emu nali namba 17 1070 wali wa kumwanjo nnyo 1070 oba baafa
abali wakati yao obaba alagawa nzao eyo namba je nasanga wo ne saba la bakuga wera ntegete bulungi bali obabegabanyizamu abalala bali onaje bali nebani bonna bakatega ya bani bonna bo babiralo bani nze namba yange 1070 era nze nganze mu kitundu ekiyitibwa Greater Masaka nze nasoko kwegata ku Museve Greater Masaka yonna abavubuka abava timuli muntu anfanana namba mu bavubuka bonna abava Masaka Masaka Luwenga awo wonna yonna lakayi neno simanya sese Franka Matovu yasoka nze nasoka mu namba yange teriyagifanana teriyagirina abalala bakuli wakati wa 001 nawe bava mu bitundu ki abo bava manga bava wano bava mu bava mu ngaba Peter Kirimu abo mugenzi Peter Kirimu we bali abo bakagame n'abana bo mu Luwero Kagame senior nyo Kagame senior nyo abantu bangi naye bangi mukama banji benjukira mikono gyange nga sinda nga program ne kyagenda maso benyagala okujukira okugeza omugenzi Kauma Ronald Kauma yafa naye yafira kudali yafira wano yafira kudali Frent Kano Badru Kiyingi Waswa Bahaula Sabata Ikondere Adam Waswa nabalala bangi Ologwe bakuyita linnya ki olwo mwenara e erinnya olwisi bw'olyogera ebyobuyeekera bizibu olya n'owuwo ebyobuyeekera erinnya amannya bangi mwolaba nti Salimu Sale agerako nnyo okulwana okulaba nti bamuyita Salimu Sale aga nti twaki mumpita Salimu Sale mumpite kole bwakandwanaho oli erinnya lyange abasajja nga batunyefunza si batunyefunza era kati alwana kati bannange nze erinnya nalirina naye mugezeeko okulinzijjako linnya kiri era sejjusa ate sinyefunza eri oku mu nsiko yerinnya ly'okwefuluma basefuari si basefuari onfuna bakyusa makyusaawo abantu eri manya amanyago obeera mu nsiko ne bakuyita Frank Matovu nga lyerina dda neeno kiba kibi nnyo abantu mu nsiko kubala kulyaŋŋana tegeera kuba kulyaŋŋana omuntu bw'oba wakola mu nsiko osaba mukama n'abikusonyiwa naye bwe tumala okujja okutuuka wano tumaze tuwambye kinana mukaaga watuukirawo nawe mu Kampala kyamusanvu kyali kikomera kya Ligonza Matayo ekyomukisa omulungi nti osi wange yali wa Paratoon akyali osi Paratoon komanda wange yali Bero Kano Bero yali Paratoon komanda wange ate nze nga ndi Paratoon sergeant kakati awo nga tugobagana awo olwo nina fisha nina bachonuka nina kati omuwa kyaliwo bamwita Godfrey Muwanguzi nina abantu nga ba Katende nina abantu nga Platoon iyo abantu be nalina bw'olaba ejje lyaffe mu kibinja ekyomusanvu okuva ku kyaligonza ojje ku baperezi ojje ku Badru Kiyingi ojje ku bakawuma okitegeera nga twemanyi ojje kuona omwana kati deputy director wa CMY domu yep. Nga omuntu nga buli muntu bw'atunuulira munne amumanya tiyoyo tigundi wuyo gundi wuyo nga mwemanyi ne skills zamwao mwemanyi ne skills zafunga tuka nti ekyo gundi yakikola ki kusabawo yakisobola kakati olwabana olwabina ebize bamu abantu baffe sibakyalabika abalala maanyi gabagwa yuzi nani ntunuulira awo nenda basevume nga ali eyo akaddiye emyaka giyise mingi kakati tumala okuwamba wano ekimu ku bintu ebikyasinza okumberera ebizibu mulamu ke kaseera ke nafuna nga nze nduumira ekibinja ekyali kirina litaaki bbiri ekimu kyali mukongolo ekirala nga kiri mukongolo kitundu mukongolo kiri muteeso teeso ekimu kyali mukongolo ekirala nga bw'ova wano enakaluka katono
akagombola akakaddako akalo kachumbala ya akati mbera onze tachikomanda olo muwambi tuwambie tutacho kunonya omusajja amuitanga omala atubo eh omala atubo atandisewo kibinja kyaba yekera nga balina omusajja bamuitanga agula war yes balina omusajja omudumizi wabwe mu kitundu ekyo nga muitanga Oman akati ngejeri yabwe lya mutawana nnyo batta abantu baga museveni tajja kutufu balisadewo kibinja kyebaita force brought back again foba nkiwulira nyeje bangamba yiga omala atubo yiga wagula won yigani Oman mubalete nga balamu obanga baku tuyiga ekibinja ky'Oman Oman yatutawanya obubinja binja obwaliwo ebiseera byo nga bwali bungi nnyo wali omusajja amuitanga opusi yali musajja muzibu nnyo opusi yatutira abaserikale kakati ngenda omusajja ajja leka waffe nga nti afaane nti nafunye abasajja bano basinziire okujokola ki abagudde embuufu yokututta kozi bavaawa tibava kanyumu nakyo kiri eyo mbanga nti kakati nteekateeka amagye mpita nabali abaditaakyo eri endala bonna kubanga nzaa nimbatwala mbakuŋŋaanya e kachumbala kakati ekiro omukisa omulungi nalinamu omukyalo musirikale mubasirikale abo mwalimu n'abakyala mwalimu n'abakyala omukyalo bamuitanga zaamu yali muwala munubbi kakati mbakuŋŋaanya bagamba mumanyi nti etugenda ku operation naye mulinde essaawa obatwalirako nze manyi tukoleki tulaga saaga ndowooza kubanga twalina abasirikale abateeso toyagala birikinge twabuuzanga nti aduyiko mama jeni fe batulowooza okusooka twalowoozanga ni mama jeni yani yemuyadui kakati batulabanga bagamba orugeni nga bo bategeeza nti obwennyanja obuto bugiise kati nga batula obwennyanja orugeni kakati nasagala kubuulira abasajja bano kiki kyetuliko nenkuŋŋaanya amagye gange ne ŋŋamba yali twaisi wange yali makaaja ne mugamba nti omanyi nti tugenda ku operation atyo naye tulina okusingako nze nja kusigala walako mugende muzingeko ekitundu ekyo kyonna n'amagye ganoffete kumakya ku ssaawa 11 omanyi mu magye mundu eyogera emundu ekugamba nti olina okutegeera nti nessasi ligamba nti tudduse nti bali nessasi ligamba nti tutandise otyo mumanye mulimu essasi ligamba nti muwataakinge tugiyita tresa bullet eyogera tumanye ogyogeza banywanyi bo bwe babeera nga besudde kilomita kati olutalo lumulemye awo nga ebasigino ebasigino olutalo lukoze ki lulemye kati oluusi basivirani tebasaana kumanya bino naye ebyo bibeerayo omusirikale mudwaniro abamanyi amagye kati bangi byo tebabitegeera litukya w'amagye yenna kati ali ku intaneti okwo abantu basoma ye kati twala abasajja bange abo tugenda tuzingako bwetuzingako kanyumu erindako nga temunaba kutandika tusooke tuwumulemu katono n'oluvannyuma tunaagenda maaso katudde tovaawo kegende maaso tuwaye ndi n'omukulu Frank Matovu obadde otandika otunyumiza akanyuma abasajja bo balumbye abasajja bange tugenda bagenda mbabuulira oli mukolera mulaga pulaani y'ekitundu yona bwefaanana nono leeka waffe natwadde amawulire natwala abasirikale kozoga yali muteeso naye yali muteeso okay mwatwala abasirikale yatwala abasirikale twalina abasirikale 12 nzijjako abasirikale 2 sigala nabo wensigadde otyo ono nsigala mabega ku byalo nga 3 okutuuka abali bye bagenze mbagamba buli kyemukwata kyonna naaduyo akwatiddwa aleetebwewa eno aleetebwewana nanaye bagenda nasanga musango gwa kiro nga babeerawo nga nninda saawa 11 sowulayo kanyego saawa 12 nengamba abaana bano bakoze batya bwe ziwera 12 kitundu amasasi ge nasooka okuwulira gaali kakuba ku nnyama action yetandise nga teri sasi lyakozesigino tewali yasigino tewaliwo sasi likubye ebbali wabula nga buli sasi oliwo alikoze eki lirinakirikubye eningamba bano baguddemu amusika kyeno ebalidde bwe bati angani iwera saawa 3 kitundu
bajja gino okulaba olusiregendi lw'abavubuka abasimbye layini bawulesa abasibe bakulu betiisa entwala z'ebintu properties abasi balesa ebintu sebasudde ebintu kigamba kiki kino abatuusa nvuka anamba nti abaduyi abatukutte leeta abantu bali 37 basajja bokka sajja abaleeta naye nti sajja bano webajjawa nti tubasanze bonna mu kitundu awo ebyomundu zemulese tukutte emundu 9 nzekale kati nga naye afande wenzija eyunifoomu zino wenzije n'emundu zino ennyumba mujjudde ebintu egize biti bintu ki ebyomunyumba ebyobugagga marediyo byetuleseemu tubire esango esoba byetikka nga nti abantu serikale bange tebakyagenze ye tituleseewo kintu kyonna lwaki baba babireeta kikkirizibwa anti guba munyagookuba bw'omala okulwana okyajinga kubanga ogenze mu ddwano lya duuyi ekibi kugenda kubba by'abantu n'ebyomulabe bw'omala omukuba kwekumegga enkoona ate n'oluma n'okuluma anti ŋŋenda okugenda nga ampa abasirikale 5 kutambula bagamba bakutwale kafande ugenda olabe kyokolezi kyebakoze oyo yanzirira yaitwa esi wange next in command gwe nasindika kubanga yagenda abasirikale bangi kati bwentuuka erinsanga obuyumba okuva kuno walusimbi n'okutuuka oba wa ng'ebyalo byonna bituntumuka matongo muliro akati mpulira bakaaba mpulira ki kyeva nyingira mu nyumba emu awo yandagirira sanga enyumba yali yakisiira kinene nga mulimu omukazi mukazi avamu omusaayi mukazi alina olubuto olukulu alina obwana mayumba nembusitulaamwaliogwakamugjemu obwana nebasitulaabaana baana bawali bungi nebabuteeka ebbali waliwo kiti ky'omuyemba awo babuteeka awo omukazi oyo yali abadde ki mukazi ngenda kubuulira omukazi avamu omusaayi najjudde omusaayi ndoza amukuba bamukuba esasi akaaba ayogera luteeso sirukola ki tolutegeera nensitula omukazi waliwo akagaali kamaanyi gakifuba nenga muteekeko mumusindike avamu omusaayi muyitirivu nga mumusindike mutwale ku kkubo mufune emmotoka emutwale wa embaale mbaale mu ddwaliro ddwaliro omukazi yanneetegereza nalaba nkwata mu ngalo okwebaza ndowooza nga nyumba mwe yali mwalimu yunifoomu z'amagye nga sikwata yunifoomu z'amagye otyo nga sizingako nga sikwata leediyo yali munene nga musirika gisitule nga nkwata mwalimu effumu nga nikwata mwalimu minzaani mwalimu ettaala z'omukono zaali nnya nazomukwata tugende nagenda naye wonnabantambulaekyalo mulese mu rescuefuluma nfuluma bwe nti ntunula emmanju ng'ente nga 7 zonna zibazikubye nga nti abaana bano mufo ky'okutandikira ku baaduuyi batandikidde ku nte nekinnuma kati bwetuuka nagamba nti abasajja badde bali mu nte mwenyini nga befudde baki abalaalo mu lipooti saakikola nti twasse eki twasse nte mu lipooti saateekamu nti waliwo amayumba agayokebwa kumba omukazi ono abaana bamuleepinga ebamala omuleepinga ali mukazi munyirivu nnyo bamala omuleepinga bamuleka omu agenda kufa bamutuusa embaale mukazi kumbe muganda we yunifoomu zino ez'amagye muganda we mu kiseera ekyo titwalina bayiso twalina abantu abatuwanga infomationi nga tubatwala ngaabakozi aba gavumenti naye ng'eri alina yunifoomu ya gavumenti ne gavumenti yamutubuulira nti tulinayo omuntu waffe kubanga gavumenti yali ekyali matankane ezimba buzimbi sisitimu ey'amagye olwo sefwali afuuse burigedi komanda burigedi eri mbaale mikwano abantu bonna abali embaale abasinga nga mbamanyi okugjako bye twali tuyingiza abapya genda bammanyi kati nkwata yunifoomu nyambala omukulu zenzijeewa eri wemwalumbye twalumbye nzirira ebintu byenzijeye leediyo effumu ettaala mbiteeka mu maka gange gamba yi baaduuyi kati ŋenda ntwala lipooti ntwala abasibe bino saabyogera kakati olwo waswa bahawula
yali IO yali woyo information officer akati munyonyola anga ye kati azibira ebimu munyonyonyo tiyabiteeka mu report ngeri gitwali nomu olaba ikuvade tuveri mu nsiko munyonyola bidalaba bijja kweta mutawana ku mukwanu gwa fomu wendaga twice amuzibira naga azibira nga kaga nzire ko niti kudaga tachi ya muloza biwedde tubide basibe balese yo mukomera byo bina byo ko sha sabi ogera ko sakati omusajjolo bamuyita bamugande muganda wo mwanyokote ali mudwalire mbale amaje ga mulepinze ne yagenda kufa musajja agenda muganda amubulira omukazi nti abande pinze nti omusajja abadde mukama wa basajja bano ye yankoze kino ndagaone basajja bano bakola bino ha era chichi matuvu nakola bino bati dabantu abanyonywa nebagenda majego abakuru bonne nebayingira mbale twende bali sibako nebaga tunyonyo nebaga omusajja abadde mukama wabantu yankoze bino tujira tukomawo ndoze onokomawo mulundi omulala otumalire yembo ndagakomawo nebanyonyo kubanga awo we wava okutwala mu koti eyamaje bakusalira omusango gw'okufa ya tutandikira omulundi oguji tebe toyanziza tukusubira sande dako ojo tumalire yemboze otubulire neko byobufuzi kubanga twagala okumanya obiyingira otya kawefu boyo no kubaka tigolimu nga bodukanya n'emirimu gyemira kale sebe tuwaye program je tukiriza nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda ebyomumaaso enkuba etonyera ddala nga bw'olaba naye mu mbeera yonna tekiyinza kutugaana kukola bye tulina kukola mutukoze bulungi okutwegattako nze Frank Olusembi jukira obulamu kikulu nnyo bukuume kozesa obupiira n'ebirala byonna biragirwa abakugu okusobola okwetangira endwadde ez'obulabe mutukoze bulungi.